boy, I found the entertainment industry, and he has an interesting form of art, which is more of imitation. He's only 7 years, and this is not child abuse. This is developing his talent. Ladies and gentlemen, welcome with me, 7-year-old Dante, the comedian. Yeah.
kyalo ekituletera okuswalanga mu kanisa ne bagamba bababera mu kusaba kyobalaba nga tebakyukako naye nga naawe partnership yammwe ya kisiru oleeta ondaba ndese mboko mboko ogenda gikubisaani toleeta mboko leeta bwongo abaagala okuwasa obubi na mugende mubulira eddala buno obuli mu maduuka omunnyo guno nseeba twongeremu womanyira nti omusajja ono akwesimbyemu talina magezi ng'atandise okuwaana amaaso womanyira nti omusajja akwesimbyemu talina magezi sigwe weetaaga ng'atandise okuwaana entumbwe ng'omanya nti ono kati ena entumbwe bweneefuna ekizibu neekogga otegeera otya omusajja omutuufu ng'akugambye nti olina amagezi gwe gwe mbadde neetaaga kubanga njagala omuntu asobola okwekisa ekyutinga weri ategere kyeŋŋamba embeera esobola obayitirirako ne mutabulwa embeera esobola obayitirirako ne mutabulwa ng'obwavu bubaluma olina omukazi wa kabina landiroodi n'amutwala embeera ebayitiriddeko kubanga kombinesoni gye mwafuna nkyamu mwali mulina kuba na mitwe egikola naye mwe mulina figa kati landiroodi kyava yita mukazi onamuga naye gweosobola okusasula ebbanja lyabano osobola okusasula ebbanja lyennyumba ate ntya eka naawe ogira mukama enalezama ekikuyitiriddeko kife obwavu obuyitiridde bugende amabanja agayitiridde gagende in Jesus name kebera kulyanya olaba oba omutwe mulimu ennyumba esaala tuzisabye saagala tutuuke ekiseera nga demoni gye tugoba yeggwe when you become your own demon you become difficult to us very tugamba genda nga gwe olina okugenda era ngasangala okisubwe gwe ro mutani yakuleketi yasooka tugenda baso tulaba tulengera twalaba patu etulaba netujanga tulaba tetulaba endala tetulaba siri tovaawo tekyusa nobuyo tugenda kufo kusaina enyirinyini natandika mutandisi ro mutani gwe tugenda kulaba ekyalitandikwa tebakunyumirisa kuliruddewa yazubi kyeyadonasana tutandise pati 4 nga nye desemba nabagambye nti tugende mu mutu ya mutikiziwa enekimu yesu ketugera maaso saala mwejingo katandika mutandisi tokiriza okunyumiriza entandikwa firimu egenda maaso bamukanye agenda okulengera bamunywezeza bagambe tosala kalaini ngatempu babulire kika kya firimu tebasoloze ketugirabe tebabulira basoloze tugirabe tugenda maaso tugenda maaso nasasula lukumilonotalaeno mugirabe mwalusasudde ate muna okugwayo galawo abafuluma tubakiriza ng'ab'omunda abayingire bayingire asita n'amasanyalaze tikuli naye tugende maaso It's gone. I think so. Hey, you're going to get a little supergeta. Super alligator, supergeta. Tuli Ganda. Tuli Wafim. Tuli Wa Yusufu. What are we going to do? The traveler doesn't get back until 4. I don't know. Yeah. Wait. Hello, Felicio! Hello! Ora
kubako Orametiki movie Orametiki movie Omulande omutima fuluma Ladies and gentlemen, give it up for God! Wow! This talent is off the hook, yeah? I tell you, just getting that piece together. What were you doing when you were 7 years? Don't it? Yes? So, kutunyonyole chinyonyole tunyonyoke. Erinyonyo tufu wa kuitani. Eze donvya ni kasidi. Hey! Osomera wa? Saint Benedict. Hey, chiwanuka. Hey, uli mchaku meka? Chaku satu. Uli mchaku satu. Hey, enjoy gena soma? Aha, tembarenda batekele. Batekele chwa soma. Aha, kati, bino, watani kadyo biko la bino? P1. P1. Hey, mu P-E. P1. Mu P1. Hey, kati, bokulo ya gala bera chi? Ah, T1 is a good. Ladies and gentlemen, give it up for Dante. Woo! Banage. Zaja, on Sunday is a new. Can't wait till that. Wait till I'm tico. Yeah, the Mizira Fumbe Muskura Walusimbi. Tuluba Uganda. Sitcha. Hey, Oberawa. Chebando, Soba. Ah, what a new one in the Dallas solo. What a new. Let's clap for Dante. Yes, you can see his future is bright. What a new one in the Dallas. Kade, Osome Mulungi. Thank you for watching this video. I hope you liked it. For more of this, you can press the subscribe button and ring the bell.